Atematu ennaku zino ekibiina ekya NUP tekiva ku mimwa gya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni olunaku olweggulo nga wa presidential address ate omukulu yayambalidde ekibiina kya Nupu n'agamba nti abakulembeze ba Nupu be baleetedde ekirwadde ekya ebbola okubanga ate kibona eggwanga erya Uganda mwatu ku PROJOURN media oba kwoli essaawa zino atemwa tu kubanga te tukuwa updates zigena maso mugwanga area Uganda na gamba gwe omupya osoka ngano subscribinga ne video no jilikinga atene tuwe yongera yo nentumira kubana habali wano Dubai habali wali Qatar Jordan Saudi Arabia habali mu Oman habali Bahrain Kuwait nembaga manti kumukutu mwebali kubanga te mwa subscribinga fetwe wayo obawa maulide buluvanyuma rasa wemo tubatera yo gulide kumukutu wabato liko atema tu oba ogenzi kusubwa ensonga heza maulide hezi kutewa nsi ne wagulu angiga Jeno Yoweri Tibwabura Museveni okudamu na yambalira ate abanupu na gamanti abanupu bebali etede ekirwadde ekya ebbola okubanga kisasaana mu ggwanga lino ate eria Uganda mukulu ono yavudde na gamanti wewunye ekifonga kasanda bagenda ne balonda abakulembeze abatali mu makulu yadde beyayise useless leaders na gamba sawa zino bebamu kubaganye abantu okubanga bagoberera Ministry of Health guidelines oba obukwakulizo bwe babawa okubanga batangira ekirwadde kino okubanga kibuna na yate Baba kulembeze bano boba agaana abantu obigoberera ate navayo n'agamba nti kino nkiteeka ku bantu abalonda abakulembeze bano abatalina makulu. Museveni n'agamba nti bano tebalina kye bakoledde bantu okujjako obateekamu omutima ogudifayinga buli kintu kyaba alese naddala saidi zeyo kasanda. Era kusomerako wano omukulu ono bye yayogedde okusomera wano kasikagundi ke ak'oluzungu ka report ke yavudde na government, you voted very useless leaders who are causing you all this trouble. Endo uzo ulida. Na ye, neba na beka sanda, atemwa tuteba sirise, umchala Honorable Nsamba Patrick. Omukulu Honorable Nsamba Patrick, oshabe, yavudeyo nga onwe MP gwebalonda ekasanda North. Yavudeyo na gamati, Ayibyo na Museveni byayogera ye nga ye kitufu abyogera olw'okuba NRMC etwala saidi zeno naye akimanye ffe tukoze ogwaffe abantu babuuliridde naye oyinza okubuulirira abantu ne musensitizing abantu ne mobilizing naye ng'ate mwatu amalwaliro temuli yadde eddagala temuli yadde n'ekikola yadde n'ekimu ate nga offices ezisinga ate mwatu za NRM nga teri muntu n'omu yewaddeyo kubanga ate mwatu akuyambako oba okukwatirako gwe omukulembeze n'agamba bino byonna byanenya Nupu ate yandibitadde ku yenga ye n'abantu be aba NRM abeesuuliddeyo ogwa naggamba okuvaayo ate nabo bakwatireko n'abakulembeze abatwala ekifo kino okubanga bayamba ku bantu naddala ekirwadde kino ekya ebbola okusinga obbeekwasa atereza amalwaliro batereza enguudo bateekemu naddala amalwaliro bateekemu eddagala basobola okubanga at least abantu bayambibwa so si kwekwasa Nupu nti ate ereetedde ekirwadde kino okubanga ate kyeyongera okusajjuka PROJOURN media ate mwatu katweyongereyo ku PROJOURN tugamba tujja kuba tukomawo tukuwe updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.